kati wano mu bulo tulinawo eddwaliro lyaffe erya ttonkoona naye bw'oba otuseeko abakyala we bazaalira embeera si nnungi n'akamu tusaba mutima mulungi mu ngeri y'okuyamba eggwanga tubeere nga mutuyambako ne gavumenti okutwalira awamu mutusakire okuva mu gavumenti n'ebitongole ebirala tulabe ng'embeera z'ebyobulamu tuzirongookako mukyala afa ku mulembe guno nga gavumenti etaddewo amalwaliro ku buli muluka health centers ku buli gombolola buli muluka gulina eddwaliro buli gombolola lirina eddwaliro naye ebibulamu bye bikola so nze njagala kukubira gavumenti omulanga ebeere nga eteeka ebikola mu malwaliro abakyala baffe baleme kufa naddala abakyala ab'omu byalo kubanga ffe nga women's council tuli bakyala ba mu byalo nange natandikira ku kyalo abakulembeze tulina okusoomoozebwa naye ate abakyala ewaka balina okusoomoozebwa nti kati bafuuka bamaama nga be bataata abaami tebakyavaayo ng'oggyeko abali wano naye abaami tebakyava ku buvunaanyizibwa bwabwe abaami beerabira nti balina okuweerera abaana olumala okuzaala mu bakyala nga babalikaawo naye mwebala abakyala kuyimirirawo ne mulwalirira abaana bammwe paka nga babatikkidde omukyala ogenda mu ddwaliro okuzaala nga totute glaves omusawo n'agalina okukwatako kubanga toleese glaves ne tunyigira nnyo omusawo ne tumukolimira n'akubuuza nze mwagala nfe kubanga simanyi bulwadde biyinza kuva mu musaayi naye nga gavumenti oganye okuwaayo 15 zokka esobola okutaasa obulamu bw'omukyala baaba basumulule bulungi baaba basumulule